mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate Chemba 7 mugere masono jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video waliwo omukyale yambuzize ekibuuzo nambuuza tisinga mbera no mwami wange nga yandeka wano mu Uganda yena agenda safari namala ye emyaka ng'ebiri oba omwaka mulamba wakoma wane Uganda asobola okumanya nti babadde banne bakako asobola okumanya nti mbadde negatta n'omusajja omulala nga antuseeko nga nebaseeko asobola okukimanya ekibuuzo kino kiyambuuzizza njagadde nkiddiremu wano ku channel ya Fate wa Chaiti nammwe abali mu mbeera eyo mukitegeere oba mukimanye mukitegedde bulungi nnyo gwe wenna ng'omanyi nti oyina omwami w'abeera bweru gwe yakuleka wano naye ng'olinayo omusajja omulala kino ekibuuzo kigenda eri ggwe njagala nkiddemu naawe kennyini bw'oba oli bw'otyo ng'ono yambuuzizza naawe okimanye yakisoboka kisoboka omusajja okumanya nti waatabadde obadde oyina abasajja abalala b'obeera nabo oba obadde olina omusajja gw'obadde obeera naye okitegedde akimanya bulungi nnyo omusajja oyo singa abeera abitegeera ebyabakyala singa abeera ategeera omukyala w'engeri gye yamulekamu kyangu nnyo okumanya amanya n'amanya nti omukyala ono abadde alinayo omusajja abadde amwebakako bulungi nnyo akimanya bulungi nnyo nga badde akutuuseeko okitegedde era ekintu kino mba mwina okwegendereza abakyala nnyo mwina okwegendereza bw'oba olina omwami wo ng'omwami w'abeera safari yagenda bweru kukola yakuleka wano e Uganda oyina okimanya nti omwami oyo kiba kyangu okutegeera nti obadde olinayo omusajja omulala nga badde akutuuseeko nga muli mu nsonga ezo ez'ekikulu akumanya bulungi nnyo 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 obuzibu bwe mulina abakyala mulaga mulaga olw'embeera ng'egyembu gy'obeeramu olaga bulungi nnyo ekisooka mu kifuba kyo mubaamu buddootidooti mubaamu obuntu obutini oyinza okugamba nti bubanga butulututu naye ate sitebuba butulututu buba butini nnyo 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 ebiseera ebisinga bujja mu basajja ne mu bakazi era omusajja omwenzi batera nnyo okubeera nabo obuntu obwo bujja nnyo mu kifuba naddala wano ng'onatera okutuuka mu bulago kyoyo omusajja ebyabakazi abiriko nnyo nti mwenzi nawe omukyala buba bukwetimba kubujja bumanya okujja era ebiseera ebisinga abantu abakulu kwe batera obbalabira n'amanya nti ono nno yatandika ebyabasajja oba ono yatandika ebyabakazi batera mwe batera okutunuulira batunuulira nnyo wano mu kifuba ng'onatera okutuuka ku bulago wabawo obuntu tuba butini buba butini nnyo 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 bubanga butuututu si butuututu naye nga butini nnyo oba olina okwegendereza oba olina okwetegereza ennyo okubulaba obuntu obwo kati ebiseera ebisinga omuntu amanyi ensonga ezo z'okulaba omuntu nti abadde ava mu kikolwa nti akikola nnyo buliwo okikola ennyo buliwo okikola buliwo okikola obuntu obukwetimba mu kifuba kw'omukyala omwami owo ategeera nti babadde bakwebakako ng'abadde aludde okulaba aludde okwebakako n'akomawo najja n'akomawo e Uganda kwegamba n'akutuukako asobola okumanya nti badde bakwebakako ekintu ekira kwalabira wansi okugaziwa kuba omusajja waakuleka n'amanya nti mukyala wange mulese bwenti yasobola okumanya ng'ayingizaayo munda akantu ke amanya nti mukyala wange ali bw'ati kati wamaleeyo omwaka mulamba oba emyaka ebiri n'akomawo n'alabanga bwe yakuleka si bw'oli nga bwe yali ayingizaayo akantu kagenda nga keekwata nga tekagendayo dayirekiti ate n'akomawo nga wateekayo agwayo bugwi amanya nti mukyala wange waliwo abadde amugendako buli kaseera waliwo abadde amugaziyo okitegedde amanya bulungi nnyo amanya nti omukyala ono abadde akola obwenzi olw'ensonga agenda n'ateekayo n'aba nga agwayo bugwi ate nga luli teyagwangayo nga tannagenda yateekangayo nga tagwayo bugwi egambanga ng'akuwulira omukwata ate kati waakomawo ng'ayisewo ebbanga lya myaka ebiri agenda okuyingizaayo ng'alaba agwayo bugwi awo amanya nti omukyala ono waliwo omuntu abadde amwebakako atuuse n'omugaziya bw'atyo ekitegeeza gwewe n'omukyala singa obeera ng'obadde okikola olina okumanya nti omwami ono anaatera okudda olina okwekolako saaviisi y'okwefunza saaviisi eyo olina okumala omwezi mulamba nga weekolako nga weefunza
okuba yo mwami abeera akimanyi bulungi kyana agenda okuva ebweru eyo gyali okomawo wane Uganda ajja kusanga nga weeyongedde kufunda bufunzi wabula saate kukola ki si kugaziwa kati buli babeera bakwebakako ne bakwebakako ogaziwa bulungi nnyo kati oli waakomawo yabeera amanyi we yakuleka yabeera amanyi engeri gye yakulekamu kati waakutuukako n'akwebakako naaba ng'agwayo bugwi amanya nti obadde okola ki obadde babadde bakwebakako era akimanya bulungi nnyo kati n'olwekyo gwe n'omukyala ali mu mbeera bw'etyo nga omwami we ali bweru naye wano Uganda nga w'obitegeera nga weeyiya onofuba okulaba nga weefunza olina okumala omwezi mulamba nga weefunza ng'omwami we anaatera okudda awo kijja kuba kirungi nnyo tajja kutegeera singa onaaba weefunziza bulungi nnyo nga weekozeeko buli kimu ekintu ekirala gwe kennyininnyini gwe nga gwe omuntu olina okwekumaakuma n'oweggyamu ebirowoozo by'olowooza nti bannange oba anaamanya oba ki ekigenda okubeerawo byonna olina obiteeka ebbali kwegamba olina omwewa yenna kuba yewa naakulaba alaba nti kuba omukyala aludde okukola ekintu ekyo obeera n'obwagazi bungi nnyo oba okitegeera omukyala nga badde baludde okwebakako okumala ng'omwaka mulamba obwagazi bw'obeera nawo buba bw'amaanyi nnyo nnyo naddala nga wali okikozeeko oba n'obwagazi bungi kati n'olwekyo olina okuteeka ebirowoozo ebbali byonna ebirowoozo byonna n'obiteeka ku muntu oyo gw'oli naye ku muntu woyo gw'oli naye kijja kuba kirungi nnyo omwami kiba kyangu okutegeera akutegeera bulungi nnyo n'amanya nti omukyalo nowe sibadde babadde bamwebakako okitegedde bulungi nnyo just olina kwekolako bwekozi saaviisi ku nsonga ey'okwefunza kwefunza kokka kwe kusinga awo okujja ku pozina okwekolako okwe okwongera obuwoomi wansi ebbuguma okuteekayo ebbuguma nyo kiba kikulu nnyo kwegamba agenda okutuukako ng'oli mupya agenda okutuukako ng'awoomerwa ng'awulira bulungi nnyo kiba kijja kuyamba obutamanya nti obadde obikola nga taliiwo singa onaaba weefuddeko noweeteekako ebyo noweeyonja bulungi noweefunza n'ebirala ebigenderako kiba kijja kuba kikuyamba okusika buli kimu n'okikolako omwami agenda okudda mbutuufu abeera ajja kukusanga nga waboobedde dda agenda okulyako ng'awoomerwa buwoomerwa gamba yeewuunya agambe omukyala we namuleka ate ng'asusseewo kitegedde bwe kityo bwe kiri mwe abakyala mulina okwefaako nnyo naddala mwe abalina abasajja ababeera safaali abakola safaali ng'agenda n'amaleeyo emyezi etaano mwaka kali kiba kirungi nnyo agenda okudda akusange ng'oboobedde bulungi kwegamba ng'oli bulungi nga buli kimu kyeyongedde nako kwega oli babbuguma lyeyongereko bwe baba balongo babeere nga beeyongerako oli babbuguma ebbuguma lyeyongereko okuba kuwoomesa kwega okuwooma kweyongereko okufunda kweyongereko kwegamba kijja kuba kirungi nnyo kwegamba agenda okutuukako ng'anyumirwa ng'awoomerwa kijja kuba kirungi bwe kityo bwe kiri WhatsApp namba yange kweri WhatsApp namba eri 0 77 84 3401 yeyo WhatsApp namba yange osobola kujja ku WhatsApp ne twogeramu tewali buzibu mbagala nnyo mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekyalikinga video mbagala nnyo mubeere bulungi mweraba.